kye bakoze kiraga nti bakkiriza mu birooto byaffe era bakkiriza nti from today or in the coming years tugenda kubeera abantu ba mugaso mu ggwanga lyaffe. Era neeyongera okwebaza aba Unilever Uganda olw'ebirabo bye batuweereza. Neeyongerera ddala okubeebaza. Tuli basanyufu ffe ng'abaana ba Golden era n'omusaayi gwaffe ogwa Gold musanyufu. But these people are touched by what we are doing. And they say these young people, they need the support. So, essomero mulirabye bwe lyali si bwe liri bukyanga twatandika Christmas awe mabega mwaka ogwedde. Today, waliwo azze. Mu wiiki oliddamu okudda ano, tugenda bate lifaanana bulala. Kuba waliwo asazewo dipenti nga byonna. Okitegeera, si mu nsawo yaffe, wabula kitongole Monaco Coatings. Owa Unilever alese ebbaaga, buli mwana wano bamuwadde ebbaaga ne kapaaka kalimu omo kageisha agenda akozese. And I think it's good for promoting a hygiene y'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Kirungi tuleese kamera weziri zonna ez'ensi yonna. Abaana bakulembeze baffe we bali baabano no head prefect Mulamba mukambwe nga bw'omuwulidde era anenya wansi ne waggulu. Ekikyamu waggulu ajja kisongako n'ekikyamu wansi ate ye message tusiba tukola ki tubateekamu. So ono yagenda making sure nti biweereddwa bituuka ku bantu be ng'omukulembeze. Honorable Aneta Mongo, ebintu bino bye yatusuubiza last time birina we bituuse oba byakoma ku kazindaala? Process yatandika era akasente akaliwo akasooka mu akalaba wakali wawe nnyini through the person gwe yali atumye. Ebisigadde bya process because it is CSR oba kyoyinza kita bulungi bwansi obwa parliament. Ewa kulwanira mu parliament olumu kulya sente kuzibagenda mu parliament. Gwana gaminze ngena mu parliament. Mumbuzi gistali gistanana gamati jengenda. Ogenda kuwa LOC. Simanyi nze. Nabyo nabo genze kasitoba mukulembeze. Ni wono ndi mukulembeze. Tugambe ekira sinakauka. Ekira? Ekira gye nkulidde muzayi wange akyali mulamu so sinafuuka mukulembeze eyo. So katulabe n'engeri gye simanyi oba parliament n'agendayo. Tukireka awo. Abo baliyo nga tebalina kye bakola nabo tujja boogera ku budde bwabo.